simanyi lukuŋŋaana luno gye lwabadde naye neebaza abantu abalaze Barnabas Kasimire maturity sokolaba akatambi kano oluvannyuma tweyongereyo. Our power. Nilihira nti abantu bajja kutugambira abokuba president waabo Kyagulanyi akagenda heru yeihanga yahakira abasiyani. I expected that they would speak that position. The Lord is good and all the time. Kubasaba mumpe akaile 1 minute I finish. Thank you, Honorable, with all the due honor. If Kyagulanyi had come here, my God, it would be terrible for me. I would maybe fail to have a lot of different. I have done it. Tine Kyagulanyi sentamu bwataliwo, people will protect him. Olw'ebigendererwa bye. Abantu bano basinga obungi tebamanyi abantu lwaki baagala nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Temumanyi lwaki tumwagala nnyo. Kubanga ya representing ebirowoozo byaffe nga ffe abavubuka. Ssekikubo ono nze nali mubalamu amagezi. Ssekikubo ono nali ye omu ku bantu bensinga okwegomba naddala mu babaka ba Parliament. Naye kati naye yamala okulya bye yalya. Kati luli yali. Ebyo bibadde bikwataganira wa. Olabye amaanyi g'abantu bamugambye twala eri kasasirowo tetwagala kumanya. Ne speech tebamuganyiza gimalayo. Nolwekyo abalowooza nti Kyagulanyi Ssentamu bamwagala oba lwakuba abawa ssente abantu nedda bamwagala lwa birowoozo bye biripresenting omuntu wa wansi. Kino tekiriiko wa Central, tekiriiko wa Eastern, tekiriiko wa mu North, tekiriiko wa mu West. Abantu bano embeera gye batuyisizaamu yeemu. Ekiruma wali mu Central, kyekiruma ali mu West, kyekiruma ali mu Eastern, kyekiruma n'ali mu North. Obwavu obutuluma kyekimu. Embeera embi tugirimu ffenna. Nolwekyo gwona alowooza nti olw'okuba oli eyo ojja kuwalampa Kyagulanyi Ssentamu omusule wansi mujja kuswalira bwereere. Bamita Sulaiman Minister Update. Twebaza abantu abayimiridde ku magulu gamwe ne mugoba akasajja kano katandise okwogera kasasiro waako. Alowooza nti ojja kulumba Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba taliiwo, olw'okuba simanyi oli eyo luddawa. People will protect him. Bamita Sulaiman Minister Update. Kuyugi Update TV kosinzira okubanga otuuliza mukwano gwange yonna gy'oli ngwatana kubanga otweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kuba osobola bulungi nnyo twegattako gwe mukwano gwange ali yampuliriza ye omuganda waffe Federo Ssekikubo ndowooza abantu bakoowu ebyo balimbalimba eyo yabadde eri mu West gye badde akoze olukuŋŋaana olwo naye olaba nga abantu balaga nti bakoowu tebakyagala bintu byakubamanyiira tebakyagala bintu byakumanyira ate muntu avuddeyo abayiiriddewo omubiri guba abagambye ebigambo byebaagala okuwulira gubayinamu essuubi ate otandika omujolonga abantu bakoowu era twebaza abantu abo kyemwakuza otandika okulaga abakulembeze bano nti nno kyemuliko ye kyenji so si mbeera zaabwe ez'ekitumbaavu mbaagala nnyo mweraba.